Okyalaba emikolo n'embaga ku Bukedde TV 1. Otyo. Ndi mugenyi mmaka muno. Mu bigambo ebitono ennyo. Natambula olugendo oluwanvu ng'ekyawandiika bw'okiwulidde, kituludde wala nnyo. Era taata, endagiriro gye njidde nayo, bwe natambula ne ntuuka ku mutaala guno, waliwo ekkoona, bwe nalinnya olusozi, ne baŋŋamba nti olusozi olwo baluyita nsonga. Eky'omukisa omulungi eyampa amannya g'olusozi olwo yali Senga, ate nga ne Senga wa nsonga. Kyowulanga basenga b'ennaku zino baatabula kintu kyandibadde kitono nnyo kati owaayo mwanyinazi wanji baaba okabirwa binatto kati ate omaze okubabuuzaako amagenyi abo ddala mu butuufu oba weetegereza nga tonnimbye obamanyi. Anti era taata ogamba bano bentunudde. Ate obadde ogamba bekyabadaaza. Eyo abo benjiri b'otunuulidde. Ababbe b'obubedi. Bano benda babanyiriridde mu zivolveti. Obaagala wana bawande obaleeta malala. Eyo abo benjiri. Amina. Oba etolawo. Oba okwatirako. Bwe basinamira ku buli siraba. Bakola ku by'okulaga alumansi ezifaananako misiyo era ngamba nti siraba kwaneza agaja okufaananako misi yange naye abala yakuliri bampaza bulaga singa ndaba zenneeyagala bantu naye era taata okulaba si ate ezo nti siraba animolozi oba oli bufaamu kati gwe olaba yawula wotamerodi ku nsujju kati biri bye mbadde ndaba ebirungi sikyabiraba ndaba birala kati subi muleka atuule mu wanaayagala onoolaba ebirungi awo badde olaba nze ndaba era olaba bali abayingidde wano abatonotono tubasaba message eneva wano mugituuse eri bannammwe abali ebweru saidi awo watuddewo mukulu wange wano walo waliwo mukulu wange nze taata muluja luno ono ye kitange abawe mukitegeddeko kweddira ennyonyi ennyange tuli bazzukulu ba kyasanku tuli bazzukulu ba kaasa tuli bazzukulu ba bulasi yokumbwe eyebase kati nsanze tuli batabani ba modern kasasango yebase wano
omukulu atukikire wa Ssaabasajja Kabaka yembazire bulimu buli basajja baganda mama waffe wa mamba era naye waali wano ne bamaama abalala bonna ebaliawo tubaniriza natusaba ekimu kitambulenga tweyazizza nnyo tweyanzeke taata amaze obbabuuzaako n'okulanya n'alanya ng'akabonero akalaga tewali kyaggaali ngamba ekiziyiza ekitugaana okugenda mu maaso mmwe nga bwebuze ab'emmamba n'olwensonga eyo kabasabe bamaama bano naba ti bababuuzeeko tyoke tugende mu maaso bano be bamaama bakajwa biragala kaakati aa yinza okubaa neŋŋamba aa bannaye edda natonanga naye omwaka guno kakati kandeemu kana olaba bane musonyi musonyi wabantu bane sigenderedde kakonyeko naye tikeyagadde ngaera gwe totegedde osigaddemu abwattoma olwa sigaddemu obattoma tikajja biragala tetuli naye wano bane nsaba bababuuzeeko tugende mu maaso bamama kubuuze bamama
oleze biki anjite fatama aga tunakulaba oleze kutwala ugwa anjese omutwala ogo mugabe na ntwala kasisile nijiti nalinga mwene kwa kisa na kutata mwende mungo kini zo kutwala wato kini za tata wakwe Michael Kwono kwa maimilia wali amasa amasa wali wali wakurute wakuru wali Okwanjula tukuba wadde mu bufunze katumulemu kati nnyo tugenda komawo n'embaga yaabwe.